Mbadde nzano okukyalako. Bakikoze. Mbadde nze kukyalako wano ku Radio Simba. Ate naye wenvaawo ku wano njagala kuyitako nekamwokya nsooke mpeko wano. Waliwo natandikidde side zeeyo mu Katwe, kati ngenda gendako Kasokosoka enkya, naye kati njagala kuyita wano nsooke wano kuba abano abekamwokya n'ebintu byena nabawaayo bavubuka baffe, kati n'ebintu byenabawaayo byoze mashini ezooza emmotoka, kati naye bagamba kuliko ebibulako, njagala yitawo nabyo ngende mbibawe amale ngende. Biki ebyo? Bagala mashini waliwo zino pampa ezisika emmotoka, ezisika amazzi wansi, ne mashini ezooza. Ndowooza baagalayo ne uniform, nabo njagala bawayo ne ku uniform basobole okuba nga banyirira. Then male nkole ki, nja kuddamu mpitewo olulala ngaoba bampise, then ngende nyambiko n'abalala kuba si bukabuka. Okikola nga Nga muntu good citizen. Lwaki oyamba bekamwokya? Si bokka, nati ŋŋambye jjo natandikidde side z'e Katwe, navudde e Katwe, kati ngenda wali Kasokosoko, naye ebulayo lwakuba Kasokosoko kisinzira budget yaabwe ennene. Mulimu ebirala nga wesisobola, naye ngezaako abakukuba wano wali bengezaako, nange sisobola bonna kuba sinze gavumenti, ngezaako nange bensobola. Kati saa zino bano abekamukya nali nabatandikako, kati nga wabulayo bitono. Kati buli wemba nfunye obudde, nze siri nti no bankozesa mbuno byateeka, wenfunye obudde nga mbayitako, wenfunye obudde nga mpitamu, wemba siyina budde era siyitayo kuba tebantuma. Buli lwagenda ekamwokya Ah, tebitera kuggwa mirembe. Nanti ekamwokya akavuyo bye bakandeetako lwa nsonga oba oyagala kwesimbawo, ngaoyagala kwesimbawo obeera tonabakolaki, tobeera nanyini kifo, okyegera, kuba awo oluguudo lwa buli muntu. Bobi Wine ye wabeera tayagala muntu yenna ayitewo, okyegera. Kati awo Bobi Wine singa nabo mbabagana enguudo zena Kasero zawa najja nankubu mba Besigye, naye nze mpitawo ngaomuntu wa bulijjo, siri mu byabufuzi, simanyi bintu byabwe, tebinkwatako. Naye awali abavubuka nga bo bakkiriza okuyamba, kuba mulimu abavubuka bapopaawo ne bamugamba nti nga bo tebagala bayamba, bo bamanyi Bobi Wine agenda kubeera pulezidenti abayambi, naye mulimu ababagala okubayamba. Kati ate awo ngaoba baagala mpitawo nenkola ki, nembayamba. Waawo. Si kati, naye kati saa zino engeri gyakyasuubira, kati leka tugira tugende n'ekiriwo lwansonga nze ebintu bya Bobi Wine okubeera pulezidenti egenda binkwatirako, nze nange nagwe mpagira, naye awagira bibye. Kati nze tekiŋŋaana genda kuyamba bantu balala kuba n'abantu ababeewo basinga okubeera ababi. Kuno tekuba kusojja okubanga olumba omwami bwatyo mu maka agage? Tugeze kuba Bobi Wine yava mu ghetto, ate ghetto ze zisandikira Kamwokya. Bobi Wine Lwaki? Talina ghetto. Bobi Wine talina ghetto. Bobi Wine muntu nga ffe, okitegera. Ekyo just gwe osobola okiteekawo nga nti sipapa, okitegera. Sipopa Entertainment ntegeka abayimbi, sinze nzeka ategeka abayimbi, era abangi abakola ki, abategeka abayimbi. Kati Bobi Wine wabanga nno yakulira mu ghetto, tekitegeeza Bobi Wine teyakulira mu ghetto. Teri muntu yakulira mu ghetto eyasoma n'amalako, okitegera. Omuntu yakulira mu ghetto, tugambe nga nze, nze nakoma P7, naye ndi bulungi, okitegera. Nze owa ghetto omutuufu. Kati si mwana wa ghetto, just yagenda mu n'abeera mu katundu ako lwansonga basooka okukagulamu, naye nga kalimu abantu abaavu abo, okitegera, abantu aba ghetto biki, naye nga si wa ghetto. Teri muntu wa ghetto yasoma n'amalako. Okay, toli munnabyabufuzi, naye twogere ku nsonga eno. Abantu nkimanyi ekisinde tokiriimu, naye abantu nga bavumudde nnyo ekisinde ky'omukulu oyo ensangi zino. Bakivumiridde, naye ti mukopi balina kivumirira Bobi Wine. Kyonomanya Bobi Wine ye mukopi, okitegera. Ate wataveemu obukopi bagenda muvuma paka, okitegera. N'abagamba NRM y'omuki kopi. Nanti ebyo bya NRM bo bakaaba. Nanti aba NRM byo tebinkwatako lwansonga nze sijjayo yadde 1,000, sijjayo sente, ate siri mu NRM. Mpagira President Museveni wa NRM. Nze ebyo ebibiina byabwe tebinkwatako. Ekyo namanya biriyo oba beba bagoba, nze mpula babigayo biraba bakaaba. Nze wali oludde nga nkaali, nze mbasangawo, naye sina we mbasanga, nesimu nakyusa, sina we mbajja. Ate mbagaza kisagendeyo nti mbasaba sente bampengide mpa abantu. Ye bajja yakabeegattako. Bajja abadde nga waayo buli lunaku. Abadde waawo. Abadde nga wa NRM. Naye ng'akolayo ki bulijjo? Alaga nti wano Abuzaabuza. Tunabaawulanga. Abaddengayo ng'abuzaabuza, naye omanyi oyinza okugenda abantu ne bagamba genda obuzeebuze. Kati Bajjo abadde nga bulaba omukazi ajja kugezaako naye nekimukwatira, bayinza okujja okukuula nekimukwatira. Kati Bajjo singa ye yejja eno mu NRM, eno mu bana bano aba NUP ne bamukwata bulungi, osanga yalikoze eki, yalibeereddeyo ddala. N'ebintu byawo tebisoboka, kwanza nali mbagaddemu okusinga ne babajjo. Kyekisinga obatabula nnyo? Ki ekibajjayo eyo? Famire na sente. Famire ya Bobi Wine ayagala kwefuga buli kimu. Saa zino osanga buli wa Bobi Wine, buli omu bamuwa gondi, bamuwa bamuwa Ekifo ekyokusika. gundi, ekifo. Okitegeera? Owulira nti Eddie Mutwe yagenda obeera nga Katumba Wamala wenkya, owulira mu gundi ye vice president, beewadde ebifo. Okitegeera? Ogenda owulira mu gundi wali ono oba muko wa Bobi ono yani oba ye Devi mbwe yagenda kubeera minister wa finance. Okitegeera? Kati nze awo mba mugenda kunteeka, mba mbagazaki? Nze mugenda kunteekawo ekifo kyenjagala bakigabye. Ekyaki? Okitegeera? Kyenalibadde njagala mu gavumenti ejja oledde bakigabye, kati mba mbagazaki? Bakimubeera. Odaga kifo kisi? Ekyagundi ekyokusayininga ku sente. Nyanzi kyayagala. Gavana. Nyanzi kyayagala ekya gavana, Nyanzi yakitutte, kati mba mbagazaki? Nyanzi bamugene kaadi ya NUP. Obadde ki agirina osebo byonna yabitwalaganya. Ebyobufuzi bino biralekawa mu abantu abali mu showbiz oba abali mu limelight after 2021? Tebigenda baleka bulungi, nansonga buli omu abiyingiddemu, ate bayingiramu nga tebabimanyi. Kyanze sibigenda nnyo, nze ndi mu byange, era wonnumba nga nange nkulumba. Nze ndi byange, ndi muyaye wa mu kibuga, tebamanyi engeri gye najjamu banda babulabi. Okitegeera? Tugenderawo.